Katonda yatonda abakazi nga bateresi, bateresi. Teriyo bugagga bwonna bubeerawo wali ku diibuuda. Nze mbadde n'abaana mbatutte mu university, naye ngaera nange ngenda nenambulayo naye ndaba. Owulira, ssebo? Kakati omwana omuwala bw'omuwa pocket money ku university, engeri gy'alyamu sente ze si ye mulenzi bw'azirya. Ne bw'obawa kyenkanya omulenzi, actually ne bw'omuwa nyingi, n'ogamba Robert muwadde 20,000 oba 10 oba 5, Esther muwadde 10, Esther mu kubeera eri mu bugwenyufu bwabwe nga bali eyo ku university, asooka n'alya sente z'abalobert zonna n'azibamalako. Okiwulira? Ne bamugulira engoye. Ono omulenzi tekimulobera kugulira muwala chips na nkoko, ate ye n'asitama wali ne bamuwa akajanjalo ka 100, ne bamuteerako ne chapati kya 100 nekikomando, nadda eri n'asoma nga takyalina namagezi, enjala emuluma, ebirowoozo biyingiddemu Esther, sente bazitutte, ate wawaayo ne fees. N'atandika n'okufuna ebirowoozo, oba ngende nkola betting nfunemu endala, nazo ne baziriirayo. Kakati osanga bano ng'abakazi okutuuka ku ddaala ery'obukyala, ono omukyala gwe twayogerako, tujja kuddamu tumusomeko mu Bayibuli mu ssuula yangeri eyasatu mu emu. Yes, she's a wealth manager, eh? Wealth manager. Era tekikoma ku ekyo. Ndaba emikwano gyange bangi, bw'oba olina ennyumba ze ez'abapangisa oba ennyumba nga ziriko zikalina ez'enjawulo, bw'oba oyagala okuwangaaza ennyumba ezo, gwe abaana abawala baweya wansi, balenzi baweya waggulu. Buli lwe bajja okutunda nga bagaa, "Affe tetutunda." Gweoba otunda, kale tukuguze. Katasobola kubaseera kuba bamanyi bakuwa buwi. Bw'oleeta agula nga bagaa, "Ffe sewe tetutunda." Era ezo ennyumba zosanga ziriko ebigambo "This house is not for sale", abawala be batera obiwandiikako. Babalenzi bw'ofa baagala kutunda butunzi. Takoma ku ekyo kyokka okubeera nga wealth manager, atwala ensonga enkulu era ezimulimu nga ziteekebwateekebwa Katonda. Aba spiritual system implementer. Waliwo enkola ya Katonda ey'okugaggawala, ey'okuddiza Katonda, ey'okujjukiza. Era omukyalo omukozi ng'ategedde ensonga eno, ajjukiza bba ekirabo mu kkanisa, yayigiriza abaana be, kwata ebibiri, kwata ebitaano. Okwo kuyigiriza okulaba ng'ekintu ekitono, yakusaba abaana baweeyo ekirabo. Olaba spiritually akulaga systems. Oba mukyali bapangisa, yaga akendeeza ku nyama n'empuuta, tusasule ennyumba. Omukazi yayise wano nemmeme nentyemuka, kati atobanja emyezi 2. Okiraba, twaliguze kapoloti. Era abapangisa abali serious, bananyini mayumba, akubuuza, "Oli mufumbo?" Kasi omuganda ninga Robert aga nti ago ogira olindako, kubanga gwe tobanjika, oyinza n'okusulayo wiiki namba tolabika. Okiwulira? Naye akali Robert bw'aba ne Esther, olukusanga omugwowese n'obwana, olina lubuto, oli oti aluwo ono, okimanyi nti February yaweddeko, muma nkimanyi maama nja kwogera ng'otereeza kugenda ku school fees ku ssomero. Abakyala bwe baba beegayirira, teyeegayirira nga mwami. Eh? Munange agezaako akola biki biki, naye kati gweobuuza, toziraba sente bwe zibuze, tolaba sente zibuze, watwala omwana ku ssomero kwogera ebyo. Kati olw'okuba ono ategeera spiritual systems, awolereza, akkakkanya, ateekateeka, akekkereza. Okiwulira? Takoma ku ekyo kyokka, ayigiriza kyetukola moral training. Moral training gye tuyita informal education. Bagenda ne bakuuma ensonga n'aziyigiriza okufukamira, okussaamu ekitiibwa. Ebyo birabanga ebintu ebitono. Obirabanga ebintu ebitono.